Okay, good morning. Good morning, good morning, good evening, good afternoon. Our lovely viewers, good morning, good evening, and good afternoon. Baganda bange, policing susi. Good evening, good afternoon, ladies and gentlemen, abali ku top 10, sama Uganda, abutelev, tumaze okubanga tutuka kisoro, tumaze okubanga tuyingira ekisoro na ye amuganda wange. Embera nga bweri mukubanga ate etambula embera nga bweri mukubanga ate efanana ko obudde buno bwennyini agwo muganda wange ali kusama soka osharinga video ojilaikinge nkubulire ate embera nga bweri obunkenke kosa entekateka nga bwiri oba nga bwiyimiridde wano ekisolo buli atuka nkolea ekintu kimu soka osharinga video ojilaikinge okomentinge ate tuongere okulaba embera nga bweri mukubanga ate etambula wano ekisolo baganda bange basone banyabo mwenna abali kusama Uganda media embera amazima ya bunkenkemu honestly sagala mbalimbe amakubo gali mukugezaako okubanga gaggalwa ngabo mulengera wagulwawo agwe ali kusama Uganda nawe eyakaje yongako naye nga omwagalo wabanji amaze ate okubanga ate atuka ekisolo baganda bange basema ne banyabo abana ba kisolo omulundi guno bagambye bokuba kufa atugenda kufa olwa lero boche bagamba so bweto embera bweri ebyokwerinda atanka zemulabye emundu zemulabye na bulichimu bweto embera bwe chali mukuba soka on sharing the video in sharing the video nkolera ekintu kimu in sharing the video ate tusobole okulaba embeera nga bweyimiridde ekisolo abantu bamusazeeko obudde buno abantu sofa bakyamusazeeko obudde buno abantu bennyininnyini bakyamulemesezza okubanga ate yeyongerayo nga bumanyi nti president w'abantu yalondebwa bantu so ekyo kyekiriwo obudde buno abaganda bange basuba ne banyabo essanyu lingi nnyo nnyo ddala kubanga ate ntuuse ekisolo nsobole okubanga ndaba ku mwana tu omwana ow'obuwala so ayo yembera eriwo obudde buno abaganda bange basabo ne banyabo mwenna abakye kumide kusama Uganda mwenna abali kusama Uganda so agwe akameterwa ememe onakolwa lero Sauda Sauda how are you bana nga ulire nsonyi ewa nsonyi wa oli kusama Uganda oli kusama Uganda ndabanga Mr. Koro oli kusama Uganda abakadde bange basemo ne banyabo bana yenna ya handabi nawo lile sanyo naga sama ato anasonyo we andabe bulabe so enteka teka nembera abwebe tobobire a police ekyageza ko kubanga ate bakwatagana na bakulembeze okulaba bagenda yitawa cheshiddako abantu bagamba chigwe omulunji ali kusama Uganda media so embera bwetyo bweri mukubanga ate efanana obunaku lwa macha agalero oba obudde buno president wagambe tugende president agambe mbatugulire tugende so echo chechiriwo mwe abalunche mwenna abakane yungako general store ti abantu anti bagamba chintu chikole chugwe so embera bwetyo bweri baganda bange basebo ne banyabo yenze sama Uganda okay tutandise okuba atenga tutambula mpola mpola tutandise ate okubanga tutambula mpola mpola oba tutandise olugendo lwaffe olunaku lwalero tetunayingira mu town tukyali eno bali nenga amanyi ago manji nyo dala nabasubiza ne mbagamba nti bwemulaba nabagamba sorry nti bwemulaba nga abantu beno kuba eno ensalo gye tuliko ya Uganda ne Rwanda muba manji ntegeeza bwemulaba abantu nga bavuddeyo ne bajja okuba nti bamwaniriza ekintu kiba kya manyi nnyo kiba kya mulembe nnyo yoyo sure choka na buli tumuwala so embera bwetyo bweri agwe omulungi ali kusama embera bwetyo bweri police ekyo kyekiri mu maaso abaganda bange abasebo ne banyabo police egadde buli wamu
Na yenga bo abanda be kisoro bo bawaga mukodo miwa manyingi de abantu bagambe tibagenda ita bali police ewolereza abantu bayina paper sprindles obalaba emundu bazikute kumando so embera bote bweri bwe omulunji ali kusama Uganda media baganda bange abasebo ne banyabo embera bwetyo bweringa tulimu kubanga ate tuyingira kisoro baganda bange basebo ne banyabo I don't know what you're going to charge. So, but I'm here, Boetio, Boerim, Baganda Bange, Mwena, Abe Kumide, Kumukutu, Ogwasama, Uganda Media, Gabagama, Tetuna Yingira, Tetuna Tandi Kaku Yingira, Chibuga, Naye, Embera Boetio, Boerim Kubanga, Etambo, Nakorwalero, Tetuze, Ate, Mo Country, Wide Tour, Wabula Tuze, Okubanga, Ate, Tufunira, Obuwagezi. Eri munafe omuchala eyesimbyewo ku ticket Salim Sama sorry Sultan so abashe bakiri gwe omulunji yakane yongako nawe omulunji ali ku mukutu ogwa Sama Uganda Media mbeba zabwe baza amwena ababera obaganda baffe amubeti ebyenchawulo ababerawo okubeeranga atenga So, boys, you're going to soak and veco catono nyo. It's okay in your gereco data at Encomeo. Mogana Kuskiza, it's okay in the Jeco catono nyo. It's okay in dog dingaco data at Encomeo. So, Mokumebo Kumese Kusama. Bamula Banga Zese, Basaba, Mobereco, Moberebulindala, Kasoken Yongereco data, Kuba, Network Azinza, Okubere, Chizibora, Nangazereco data, Ayaton Emotin. Catono nyo can come to Papa at Encomeo. Jamba them, Somessa. Thank you.